Nabadde siriiwo bankubidde bukubizi wadde omukyala wange. Bankubira banayibba nti okyali eyo, ennyumba eweddewo, n'abaana abamu bafunyemu ku bisago. Nange olw'okuba nti bangambye kikeerezi, saasobodde kulinnyirawo era nagenze otuuka wano nga sikitegeera. Naye lwakuba nti abaana bo obulamu bwasigaddewo, tusaba ku buyambi eri bakama baffe abatutwala tusobole okulaba nga tufunayo ejjamba, kuba ennimiro zonna zaaweddewo, omuzira gwazikubye, tulina kyakkola kuba n'emmere nayo teriiwo. Ekyo abadde muli eri mu nnyumba tulaba bulooka nga zigwa, nituduka emisinde nituvaamu mu nnyumba. Nituduka n'awamamaddeyo namutezigo ne Alafa ne baduka eri wamama Jozi. Netusanza mu nnyumba nga tuli kufumba, ekibaawo nekijja nekitukuba. Kati olwamaze bulooka nelizo nelitukuba, netuduka wamama Jozi netubeera netweggama. Nkwata bato bange netudduka fenna. Mama naye bulooka neri mukuba ku lubuto, zabadde bbiri. Ffe nga tamange tukutte. Najja mama Jozi ng'akaaba ng'agamba abaana bange baliwa, nga mmanyi twagwedde mu bulooka. Yes, abaddewo abadde ntambuddeko, nakomyewo ng'egudde. Singa nabaddemu kyandinkomyewo. Naye nakomyewo nga kiri ku ttaka. Munyambe buyambi siina buyambi. Kaakati olwo yaninyambye naye ennyumba ye yagudde. Nkuba yatusanga tuli omu nga tugoya mmere. Kakati bwe tumala okugoya emmere tugende mu nnyumba. Nti bwe ntuuka eyo ne ŋŋamba abaana nti aa temusooka kulya mmere, mulindeeko embuyaga ekole ki egende. Kaakati embuyaga eyo yeeyongera kuleeta maanyi. Twali tuli awo ebbaati liri kalibuukako nga ligenda. Awo ne tutandika okudduka.
Twadduka ne gye twagendera twasanga emiti. Najo katono gitutte kikiri eri mu maaso. Anadde n'obuwunga bwayisemu amazzi. Abadde n'emmere mu nnimiro yonna yasaanyeewo. Obuka mu miti. Sikyalina kye nnina nasigaliddemu. Bw'obulamu twabusigazza. Kubanga abazzukulu nabadde n'abazzukulu basatu. Bantu ne mutabani wange omu naye lwakuba ate ye yabadde mweri eri eyabuusa amabaati. Ndi mulunzi era omulimi. Nafunye obuzibu, nafiiriddwa embuyaga yaze. Neeyonoona ebintu bya nkoko zange zonna. Ekuba ennyumba yange ekigo. Ennyumba yabadde esobola okusitula enkoko 15 genda waggulu. Egikubye ekigo nesangamu n'enkoko. Neezitta nnyo, nafiiriddwa nnyo. Naye mbadde nsaba gavumenti ne bakama baffe ba member of parliament kunkwatirako. Ndi muzironi zinkutte mu bulago era njagala bajje bantaaseeko olw'obuzibu bw'ensanze. Enkoko zange zibadde ziweza wiiki nnya, olunaku lw'ebbalaza lwadde ziweza wiiki nnya. Nafiiriddwa enkoko ezitakka wansi wa 2,500 ezanfuddeko. Nga ate era sinneetegeeza kubala naye nga ndaba ekifaananyi kindaga nga nkoko 2,500 zibazizo zaafudde okusinziira ku essula gye twazisuddemu n'amazzi engeri gye baasenye nga ate nga n'endala zikyafa olw'obutiti obwabaddewo mu kitundu. Simanyi muwendo ki gwe nako. Enkoko ezo bizinensi yange baddemu ssente zitakka wansi wa 5,000,000 zibadde tezikka. Naye simanyi n'afisaawo mmeka, simanyi kiki ekinaddako. Naye nga obuzibu bwo nina bw'amaanyi nnyo bambadde mu nezironi eziwera. Ti kyenzizaako kwe kusaba gavumenti, bamemba ba paalamenti, bakama baffe bonna. Betuuka ekikwatako disitulikiti okusingira ddala okunyaa kuyambibwa, ejje ennyambe empe ku buyambi. Ndabe nti nziramu emirimu gyange wagibadde ntambuza emirimu kuba mbadde nkozesa abantu abataka wansi wa 20 be nkozesa wana waka wange mu bizinensi eno ey'okulunda enkoko. Kade nkozesa abantu abataka wansi wa 20 baba ndi mabanja bamanja nabo owulidde kyenkakasa nti sijasobola nkoko zasigalawo kuvaamu ssente sasula bantu abo. Embeera eno yavudde mu butaba na ntoza na miti. Emiti tulina mitono mu ggwanga wano olw'embeera y'obwavu. Emmwanyi ze zaali zikuma emiti n'emmwanyi twaziggyawo nnyo olw'ensonga y'akawuka akaziruma. Gavumenti yafaayo tuyamba akawuka kukatta emmwanyi zaffe ziveerewo. Emmwanyi zaabanga n'emiti mingi era ze zaatuweereranga, ze zaatusomesanga. N'olw'ensonga eyo kakati kwe kuva obuzibu buno. Kibuyaga yavudde kkubo lino wanaonawo era baweerere ajja na misinde mingi nnyo. Tewali miti giziyiza ku kiboga Kibuyaga oyo. Ebitooke byaffe byonna byafudde, ennimiro zonna zaayiise. Ono kasooli yafudde, temuli tugenda mmuzambuzza. Ensigo tetulina, ebijanjalo tetulina, byakubiddwa byafudde. N'ennyumba kye kimu Kibuyaga yagiyugumiza paka lyagiggyewo, ya seminti, ya bimu yavuddewo. Neeza abalala ziweddewo era twepakidde mu nnyumba zimu. Ennyumba eyankati erimu endala ey'okubiri, erimu abaneyiba babiri tusula wamu, balina abaana baabwe naffe tulina abaffe twekkatiddeo. Embeera yatutuuseeko. Chairman Erosuan Nakakonge, nafunye ekikangabwa eky'amaanyi mu kyalo kyange awamu n'ebyalo ebirala. Naye naddala mu kyalo kyange kino amayumba gagudde, amayumba nga 20 agamu mujagala bamu mu TV. Funye obuzibu bw'amaanyi, emmere sirina, buli kimu bitoke byagudde, abantu bavudde eri wala bajja bankaabira. Sibu nakoseddwa, nakoseddwa eri wakati ndi wantu abantu nga 7 abakoseddwa tebalina kyebasigazizza. Saba buyambi eri gavumenti yonna eriwo kuva waggulu paka wansi ku district. Mwina mbasaba n'olwensi mmere tetwasigazza yadde. Era olusuku olulaba n'obeera emabega wano era olaba ki ekiriwo. Otunulira n'ennyumba waggulu w'ennyimiridde, amabaati era ogalaba bagatutte. Saba buyambi ku nsonga eyo ssebo. Lunaku lw'eggulo twafunye enkyukwe naddala mu gombolola yange e Nazigo. Ebyalo biweranga 10 mu miruka nga 3 byafunye obuzibu. Amayumba gaasigadde ku ttaka, abamu abantu bakoseddwa, ebirime kasooli yaweddewo. Amatooke tetukyalina eno matooke ate nga ffe tubadde tuliikiriza Kayunga. Abantu bazze balaajana basaba obuyambi mu kapasite yange nga kansala ate minisita w'ebyensimbi.
Kusokera ddala ntukubira omulanga gavumenti yange ya NRM mwempeerereza naddala ofiisi ya Prime Minister okujja okudduukirira Bannayuganda mu mbeera gye balimu kwakati ekyokulya kiweddewo, kasooli gwebadde basimbye aweddewo, ebijanjaalo biweddewo, ebitooke bigenze, tusigadde tetulina kyakulya, amayumba gaagenze, kutudduukirirako n'engeri y'ebyokulya ebyebizimbisibwa obuyumba bwaffe obusobola okuddawo. Nensaba omubaka wa Paalamenti wa Ntenjeru South naye ajje adduukirire abantu. Nensaba omukulembeze w'eggwanga atunule mu bantu b'e Nazigo okusookera ddala nti tebalina kye balina. Nsaba obukulembeze bwa disitulikiti mukama wange gavana wa Kayunga ku lwandu muwonge wamu ne kaawo basobole okuba nga badduukirira eggombolola yange tuleme okusigala nga teri mu mbeera etasobola yadde okuba nga balya okugeza olunaku lw'ejjo ng'enkuba yakakya n'amaka ge nakyaddemuuko saba zabadde nga bbiri ez'ekiro. Nensanga abaana abato baweranga mukaaga nga beebase wansi w'omuti, abazadde baabalina jjajja waabwe bamaama waabwe tebaliiwo, jjajja netakyeyinza talina kyakulya, amayumba gaaweddewo, waliwo omukyalo omu enju yamukubye twamusanze wansi w'ekitanda nga yeekwese, abalala amayumba gaaweddewo nga tebaliiwo waka, abaana abamu baafunye ebisago bali mu malwaliro, bali mu mbeera yeetaaga obuyambi ekyamazima. Tetulina byakulya, ensuku zaaweddewo nga wenkunyonyodde, ensuku zaaweddewo, ne w'otunula wano wendi ensuku ziweddewo, kasooli abadde amezze gwe baakasimba naye yaweddewo n'omuziro, omuzira gwabadde mungi, ebijanjaalo, ennyaanya abadde abantu balina ennyaanya nga zinaatera okwengera ziweddewo. Nina omulimi wange eri Kibuuka emmanga eri gye tubadde enkoko ze almost 12 zaaweddewo, alina amabanje naku ezo mbadde mutaasa nga ababanka na banka zijja zaagala kutwala bintu bye n'oyimirirawo, netwagala gumikize mu wiiki enkoko zikule na kati zaaweddewo, era simanyi kyakumukolera naye wabaayo obuyambi bwonna naddala mu ofiisi ya disaster and air preparedness ya Prime Minister yandibadde mbutuufu ejja netudduukirira n'ekyokulya okusookera ddala n'ensigo okutuddiza okutuwaayo ensigo abantu baddemu baddemu basimbe kasooli kwakati akatono ke babadde nakwade bakateeka mu ttaka nga balina essente emyezi ebiri esatu bajja kwafunya ekyokulya, ne kati ensigo yaweddewo batudduukirire n'ensigo ya kasooli, ensigo y'ebijanjaalo wamu n'ekyokulya okutwalizawo. Saawa eno tugenda kukola ripooti egenda mu ofiisi ez'enjawulo, tugenda kukola ripooti egenda mu ofiisi ya District Productions Officer eve egende wakaawo mpaka ebagitambuza mpaka wa Prime Minister tusobole okuba nga tufuna ku buyambi. Gavumenti etukwatireko tuwe ku nsigo ey'amangu mangu tusobole okufuna ku mmere ng'ebitooke byaffe ebidda. N'ekirala nsaba okuwa advice ku balimi bange. We are experiencing climatic change. Nsaba musimbe emiti era mujumbire n'enkola ey'okufukirira. Tulina enkola eya U-Gift programu ya gavumenti gye tuli okutambuza. Mujje tubawandiise mufune pump sobole nti wetufuna ebintu webiti mu nkuba ngeze ey'amaanyi tusobola okompaseetinga mu kyeya nga tukozesa irrigation.